Ngenda nfuna omusajja gye tukolera. Sooka olindeko. Ono yajja ddi? Nga bw'omusanze era bwe yajja. Abula nno naawe Esther osomba. Ali awo akola gwa kulya buli. Anyway. Nfuna guy. Twali tukola naye ku mulimu. Osomba. Mwe lwaki mwogera? Siri muganda wammwe. Ddayo mu kyalo wamma Oba olw'okuba tetugatta taata. Ono omwana akyalina Wabeerawo ebigambo muganda bye. wo ng'alina kyakugattako. Anyway, wamma kankugambe. Guy mufuna mwagala. Yankwana. Mpulira. Lwakuba nali namwegomba kale omanyi sigamba nti yali akigenderedde okunkwana. Ninga nze eyamwekwanira fine nali namwegomba eh. Kwagala Kati kwogera nteekawo amazima. embeera. Nali namwegomba. Namwegomba. Hey. Ne nteekawo embeera. Mpulira. Muleetera okuba nga naye aneegomba. Tweyagadde awo. Nfunye olubuto. Naye ebyembi omusajja mufumbo. Musajja mufumbo. Ye alina omukazi n'omwa alina omukazi ate ayagala nnyo omukazi w'ebinyiiza. Kati sooka olindeko. Omusajja okukwana yakugamba alina omukazi oba wakitegeera amaze okukwana? Nali nkimanyi. N'okola otya? Nali mmwagala. Ko ggwe. Ne nsalawo ŋŋume. Ono lwaki tagenda mu kisenge? Ye gundi ompeeredde ki? Oyo olowooza onoomusobola? Nyumya wamma.